business yokutunda juice webibara ye juice making business eno ye business yoso kutandika ne sente ntono ngate elimu amagoba amanji dara ate ye business ina katale ngakali constant okuva mwaka ogutandikira okutuka nga gugwako kuva kumacha paka kawungezi so mwaka kumwaka oba okora sente business eno tujitunulide ngesoro okora wakati wa amagoba ga mitwalo ena ku mitwalo kumi buli lunaku ngotandika isokera ddala oba toyina sente bulungi oba osobola ogitandikira ewaka ogitandikira ewaka wetaaga ekinene nnyo mitwalo nga abiri ku mitwalo abiri oba olina okugulako ebibala ebyenjawulo osobola okukolayo cocktail juice oba single fruit juice so cocktail juice yono juice bwe bakwata ebibala ebiri different ne bamimikisinga awamu single fruit juice yono juice bwe bakwata ekibala ekimu katugambe watermelon oba enanasi oba omuyembe ne bagukamula nga guli gwokka guli separate wetaaga blender akuuma akakuba ebibala ne kabijjamu omubisi osobola okufuna blender wakati w'emitwalo kumi okutuuka ku mitwalo kumi n'etaano ekyokubiri wetaaga fridge mugenda okuteeka juice wo ng'omaze okumukola asobole okunyuguga naye bwoba talina fridge era ekyo nakyo tekikutiiza osobola okugaya ne mukwano gwo w'edduuka n'omugamba nti kaka nakadomola kange ka juice nsaba okanti eriko wano kanyuguge n'oteesa naye mu buntu aba asobola okukikolerako ekirala wetaaga dispenser dispenser ke kana akuuma akakoyiwa mu juice n'abeera nga yeetabula bw'ati akola display nga abantu bamulaba buli ayitawo abamulaba ng'ate ekirala kamukuuma nga nyuguga ekirala wetaaga obudomola ekirala wetaaga bucket ekirala wetaaga ebibala by'obugenda okubanga osogola nga okamulamu juice wo ebibala ebyenjawulo wetaaga beetroot wetaaga soya soap ekitaferi watermelon emiyembe obutunda n'ebirala byona byona okusinziira ku demand waba ogisanze ekirala wetaaga ekifo osobola ofuna ekifo awantu awali abantu bangi kumpi n'essomero sofuna ku school canteen n'oteekawo wali restaurant like nga ku saluuni n'oteesa n'olino oteekako oba ku supermarket oba ku dduuka ly'omuntu mu bifo ebiri bize ka tugambe nga mu paaka mu katale wakati tugambe nga kumpi n'amasomero kumpi n'amalwaliro n'obanga osobola ofuna sente biki bye weetaaga okuteeka mu nkola obanga oyagala okukulaakulanya business eno njagala owulirize bulungi beera muyonjo okuva ku ggwe wennyini omubiri gwo engoye z'oyambadde ebintu by'okozesa n'ekifo w'okolera nga wonawona wayonjo ekirala wetaaga customer case bakasitoma bakwate bulungi bakasitoma yogera nabo bulungi funa engeri gy'omuhandulinga ne bukasitoma ne bwajja n'akusanga ng'oli bizo olina bangi b'okolako omwaka kaseera funa engeri gy'omuhandulinga bakasitoma babeere basanyufu bakasitoma basobole okurekomendinga mu mikwano gyabwe bakasitoma basobole okubanga bakomawo ekyokusatu kwe ku advertisinga advertisinga business yo langa business yo mu mikwano gyo contacts zo mwe muli bakasitoma abo abasookerwako beera ng'olanga business yo mu mikwano gyo n'ab'enganda bw'oba otandikirako okubanga oguza juice wo then otandike okulanga ku status whatsapp status zo obeere ng'olangako display ya juice wo ekirala osobola okugulawo facebook page obeere nga ofuna orders online abantu bona bona abali online abo bona bakasitoma abo basobola okuwa orders nga balinayo emikolo visiting days ku masomero bridal showers birthday parties ensangi zino ndaba nga embaga enyingi zibaako juice abantu tebakyetanira nnyo soda tebakyetanira nnyo omwenge okusingira ddala banywa juice kakasa nti omutindo ogwo mulungi okusinziira ku bbeeyi gy'otunda okusinziira ku bantu b'oguza of course tojja kukwata juice ow'olukumi obw'enkumi bbiri n'omuteekamu ebirungo ebyenkanankana n'oli atunda juice ow'omutwa naye kakasa nti omuntu okusinziira ku eyo bbeeyi gy'otundirako omuntu afuni aganyurwamu ekyo kinini ky'asuubira okufuna mu sente ze kuma records otegeere biki by'oguze biki by'okozeseza buli lunaku osobole okubanga omanyi sente meka z'oyingiza sente meka z'ofulumya w'obanga ogenza okigenderera abantu bangi ennaku zino tebakyamala ganywa buli kyakunywa kyonna kyasanze batandise okwetanira juice ono w'ebibala kubanga ddagala n'omusawo kugamba nti beera ng'onywayo juice owa mango buli lunaku ow'ekitaferi oba owa watermelon buli lunaku so kati juice yafuuka ddagala akatale ka juice weekali kangi tosobola kukasatisfayinga buli naku abantu balina okunywa buli naku abantu balina okulya kyekifuula nti eno bizinesi y'amaanyi nnyo.
So, ebyo byebimu ku ebyo ebisobola okuyamba okutambuza business eno ne kulakulana. Genda maso subscribing, genda maso liking, munyigene ku notification bell. Tusobole kubanga tutambulira wamu. Sharinga video eno ituke ku mikwano gyo, pro kutukane ku bantu abalala abandi agadde okufuna information eno. Amanya Rogers Message UG. For now, we meet again in the next video. Thank you so much for watching.